po kigudde wani tebava bajja ne bamugamba n'abakyala basudde omwana mu mwala jamu tugenda olabe. Latifa Namawejje ow'emyaka 10 yasangiddwa ng'attiddwa omulambo gwe ne gusuulibwa mu mwala gw'e Katogo ekinnawattaka mu ggombolola y'e Nakawa ng'ono abadde muzzukulu wa Nnaabakyala w'ekyalo kino Fiina Nakintu. Tunyolebwa nnyo mbadde waka nga akazuuka bwe tuti ngenza owulira nga bayitawo nga bajja baga nti banange mukyali eno wali ku mwala basuddeyo omwana. Tuusaawo ku junction oli n'aŋŋamba eno waliyo omwana afiiriddeyo kati okugenda okutuukayo naye ng'ali mu kafutiya tubadde tusuubira nga baba bamusazeewo obulago. Akaana kasula nako kekogedde nti yaze Gerard n'amuyita ssaawa 5 ekiro we tutandikidde onoonyereza ne batugamba Gerard kennyini yanaabye ku luzzi ssaawa 10. Kiteeberezebwa nti omwana ono yandibanga yasoose kusobezebwako nga tannattibwa olw'engeri omulambo gye gusangiddwamu. Ebikola bibadde bibi era bibi kuba kyekyo kikulaga amaka gagali wali naye owana bakyala omulamba omwana abula atya n'atuuka okusangibwa mu mwala. Nze ŋŋamba obuvunaanyizibwa bw'abazadde ng'abazadde balemereddwa okukola ki okutuukiriza kuba kyandigambiddwako nti oba omwana attiddwa aggiddwa wala naye mu kitundu mwennyini ate ne basoolera mu kiki. Abaana tebakyawulira, abaana boonoonese ddala we bisanga n'abazadde nga banywako ku mwenge nga bali mu mabbala tebafaayo ku by'abaana. Abaana bajja kufeera batugweko. Abatuuze bategeeza nga waliwo omuvubuka ategeerekese nga Gerard Sematiko eyamuyisa akawungeezi k'olunaku olw'eggulo ng'okusinziira ku bano bagamba nti ono abadde akozesa ebiragalalagala era nga bateebereza nti kyandibanga kye kyamuviiriddeko okutemula ebbujje lino. Abavubuka bangi nnyo basusse nnyo okukozesa ebiragalalagala olw'ensonga abamu tebalina mirimu, abamu badduka abazadde abo ne babalemererwa ne basalawo kwekeka eno musinaamuzi. So bwe obutemu obujjudde no tutandise n'okutya ku lw'abaana baffe. Koosi era ebiragala abadde abikozesa kubanga bibaddeko ku ssaniya ye. Essaniya okubeera ebyokulya kuko kubaddeko njaga. Gavumenti n'ab'ebitongole ebyokwerinda batuukye ddala ku grassroots okukola sensitization naddala ku nsonga eza security. Poliisi mu kwekenneenya akazigo ka Sematiko musangiddwamu omusaayi wabula ng'ono we twogerera yamazeemu dda omutubi era tewali amanjaali. Era olubadde otuukayo tusanze omusaayi ku kitanda ne tusanga omusaayi katimba k'ensiri ku bikopo n'omusokoto gw'enjaga wamu. Ebyo byonna biggiddwayo nga byakwekebejjebwa okukakasiza ddala nti omusaayi guno gubadde mu nnyumba y'ono omwami gw'ono omwana. Abantu nga bano beesiba nnyo mu gundi zino musilaamuzi ne beekweka muno kumbe batemu. Okitegedde gavumenti negenda nekwata abantu abalala baneno nekola ki nebaleka nti abavubuka baffe bangi kati tebalina yakola olw'omuggalo oba oliawo nakyo kiresa obuzibu. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luuko Weesigire ategeeza nga poliisi bwe yatandise dda okunoonyereza era nga Sematiko bw'anaakwatibwako waakuvunaanibwa ng'amateeka we galagira. Tutandise onoonyereza ku ttemu y'omwana Latifa Namawejje alina emyaka 10 ng'olunaku olwaleero abatuuze bamusanze Kitoogo mu Katogo zone Kinawataka nga sibiddwa mu kutiya era olubadde okukebera ekiri munda nga mulambo. Jjajjaawe n'asobola okuba nti n'amanya nti mwana we era Fiina Nakintu yatutegeezezza nti mwana ono abadde akola ng'ayamba mu maka g'omwami Gerard Sematiko. Oluvannyuma abatuuze nga bakulembeddwamu mmeeya w'e Nakawa Paul Mugambe bannyuludde omulambo mu mazzi ne gutwalibwa poliisi mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Tulaba nti okusookera ddala kitundu kya mugotteko nti abantu ebifo bye balimu bali mu bifo nti bali kumpi na kumpi. Naye kyempuliddeko nti omwana ate yabadde afulumye okugendako just out for a short call. Ate nempulirako nti munne yaze n'amuyita oba bubadde bukya n'amuyita. Kati awo ng'omuzadde bw'obanga ddala wakakasiza nti omwana yeebase si kiwange essaawa ezo ze baamuyitiddemu oba okyawo. Kanyike Kevinizi
yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Emyala gino twongera okukubira omulanga KCC